Dr. Kizza Besigye owekisinde ekya PFT People's Front for Transition avudde n'awakanya Bobi Wine byayogera nti akalulu kasobola okujjako President Museveni ku ntebe. Besigye agamba nti Bobi Wine byayogera bya bulimba era agamba nti akalulu tekasobola kujjako President Museveni. Oluvannyuma lw'akalulu ke Kayunga okulangirirwa nga bagamba nti Andrew Muhonge owa NRM awangudde Harriet Nakwedde owa NUP, Bobi Wine yavudde n'agumya bannayuganda n'agamba nti temugwamu maanyi, tetusobola kuboykotinga akalulu. Era Bobi Wine agamba nti akalulu y'emu ku steps ze tusobola okukozesa okulaba nti omusajja ono tumuggya mu ntebe. Wabula ye Dr. Kizza Besigye avudde n'agamba nti Bobi Wine byayogera bya bulimba. Besigye agamba nti akalulu tekasobola kujjako President Museveni. Besigye agamba nti akalulu tekasobola kujjako gavumenti ya NRM oba gavumenti ya President Museveni. Kubanga Besigye nga bamukimanyi nti aze yesimbawo ku President Museveni emirundi giringena nga Dr. Kizza Besigye ebisanja bina nga yesimbawo, nenga nga kituufu ddala avayo n'agamba nti omusajja mubi akalulu. Kati Besigye agamba nti ebyo ebyokwesimbawo ebyakalulu ebyokulonda to wasting a time. Era agamba nti Bobi Wine oyina okumanya nti ozukuka. Ebyo ebyokwesimbawo ebyo ebyokuvuganya mu kalulu omusajja tumugenda kumusobola, mukimanyi bulungi nti omusajja akalulu akabba. Era nawe wakirabyeko ebibadde Kayunga wabirabye n'ebyali mu kalulu kano akakaggwa ak'entebe y'obukulembeze bw'eggwanga. Era Bobi Wine yavaayo n'agamba nti abasajja baamubba akalulu. Ne bannayuganda basinga bagamba nti Bobi Wine ye mukulembeze omulonde wa bannayuganda, wabula bagamba nti President Museveni n'akakiiko k'ebyokulonda akalulu baakabba. So Dr. Kizza Besigye leero ng'ayogerako eri bannamawulire agamba nti Bobi Wine ebyayogera nti akalulu kasobola okujjako President Museveni tekisoboka, ekyo asooka akiteeke wabbali alabe ekirala ekiddako. Naye agamba nti akalulu kokka omusajja temusobola kumuggya ku ntebe, yayina amagye, yayina buli kimu, yayina akakiiko ka Electoral Commission. Simon Byabaka makuli akakiiko ka Electoral Commission mukozi wa President Museveni, era President Museveni kyamugamba naye kyakola. So era Dr. Kizza Besigye agamba nti ebyabadde e Kayunga buli munnayuganda yabirabye nti NUP bagibye akalulu. Era n'abamu ku bamemba ba NRM bavudde ne bagamba kituufu ddala NUP twagibye akalulu. Abasinga nabo bakimanyi nti akalulu bakabye. So Besigye bavaayo n'agamba bannayuganda oba n'agamba Bobi Wine nti kyayogera nti akalulu kasobola okumuyambako kujjako President Museveni. Besigye agamba nti tekisoboka, akalulu tekasobola kujjako President Museveni oba gavumenti ye tekasobola kujija mu buyinza. Agamba nti Bobi Wine ne ttiimu yo mulina okumanya nti tukolera wamu, mwena mujje tulabe nti tutambuza ekintu. Oye Dr. Kizza Besigye owa PFT People's Front for Transition kwetukyali okulaba nti kutuusaako updates gwe kyolina okumanya nti weekumira ku mukutu The Buzz UG. Mwena abamaze kusubscribinga mwebale nnyo kyemukola ky'amaanyi, nawe atanaba kusubscribinga still ngenda kujukiza nti subscribinga onyigene kukadeka notification.